rahmatullahi wa barakatuh. Mbaniriza nnyo ku Kelo TV era mwebale nnyo okubeera nga mulaba program ya feno eyitibwa Najima. Amanya nze Semakula Musa Katende omuweereza wammwe olwaleero era owa buli kaseera. Nabwe kityo mu program ya mweno Najima mwembaleetera abamasheekh n'abantu ab'enjawulo abamanyi ebintu eby'enjawulo mu ddiini mpozi ne mu bulamu. So, olwaleero mbaleetedde Sheikh wammwe Sheikh Yusuf Musa Kezimbira. Sheikh Yusuf Musa Kezimbira. Sanso kulaba sewo. Kusanga sewo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abantu beyanjulire obabuulire Sheikh bitiibwa ki by'olina nga ggwe Sheikh? Amannya gange nze Yusuf Musa Kezimbira, ndi musajja muyizi nga nkyasoma irimu nga tusomera awo Boston mpola mpola naye nga mzaalibwa Kibuli sebo Kibuli Mutajazi Kibuli Dipo. Oh, okay. Omayina lyawo Kibuli Kakungulu Memorial. Akati awo Dipo awo twayitanga olumu nga tutolose bwe tutyo mpola mpola. Ngotolose okuva Kakungulu. Okuva Kakungulu. Sebo gasera ndi natolokanga olumu nasabanga. Sebo. Yeah. Sebo kakati olwaleero musomo kigwolesedde abantu tulina nti values of seeking knowledge. Njagala abantu abali eyo babuulire mu busiraamu ne mulamu bwa bulijjo how important is seeking knowledge. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sinoga Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza olw'enteekateeka ennungi okuba ntufunye omukisa wakati waffe nammwe okuba nti tuwuliziganya ku bukulu bw'okumanya n'okunyonya okumanya. Nja kusooka ntwala omukisa guno okwebaza abayizi abamaliriza emisomo gyabwe Makerere okuba nti bakoze omulimu gwa ttendo nnyo n'university all over the world okumala okusoma oba okuba okusoma olukumu mutwe. Bakoze kyamaanyi nnyo omulimu bannaaye mugwebalira mugende mu maaso n'okuba nti mwongera okunyonya okumanya. Tulina kulaba ku bikulu by'okumanya leero biinillahi subhanahu wa ta'ala. Okumanya kuno ekisookera ddala obusiraamu buno ssebo al-islaamu diini wa dawula. Obusiraamu buno irimu ya nsi ate era ya ddiini. Tulina okumanya eddiini n'ensi. Abasiraamu bwe mutaddeyo ne mugamba nti mulina kumanya ddiini yokka, muba mulimbye. Obusiraamu ddiini na kumanya nsi. So nja kubiriza buli muntu yenna abe nga afaayo nnyo okulaba nti ayiga ensi ye n'okuyiga kamayiga ebyensi n'ebyeddiini. Okay. Kakati ekikulu kya byonna mu kusooka nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ensonga enkulu Allah subhanahu wa ta'ala gye yamulagira nga assa obubaka mu mpuku emanyiddwa nga Ghaaru Hira ne Ghaaru Thawr. Ebimu ku byasinga bwe yagenda mu Ghaaru Thawr yali Ghaaru Hira ensonga Jibril gye yamugamba okuba nti assaako essira yamugamba nti ikra bismi rabbika alladhi khalaq suratul Alaq. Nti soma ikra amugamba ana bakari simanyi kusoma. So ekikulu ekisinga okuba ekikulu abaka bonna kye basooka okuba nti Allah bayigiriza nakyo kwalinya okusobola kusoma nnyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. So omuntu okubanga oyiga okusoma erinnya lya Katonda kyolanga n'abaana abato bano batutte mu masomero gano bayimba baby Jesus babateekemu ki babayigiriza okuyiga Katonda bayimba baby Jesus bawayenga bakola ki bayiga obukulu bw'okumanya ebifa Katonda waabwe. Abo baviira okuba nti bayiga ebifa ku nsi yaabwe. So okusoma kuno okutandikira ddala ku kumanya Katonda wo. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Manya erinnya lya Katonda wo eyakutonda, omulezi w'ebitonde byonna eyakutonda. So omuntu yenna bw'aba atandika okumanya ekisinga okuba ekikulu atandikire kumanya mulezi we, kumanya Katonda we eyamutonda. Tekisinga okuba ekikulu. Mu hadithi y'omubaka nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu hadithi emu abasinga obungi tumanyi yagamba nti man yuridillahu bihi khayra
Allah omuntu yenna gweyagaliza obulungi ifaqihu fi ddiini amukenkula mu ddiini. Naye tujja gamba nti Katonda yenna gweyagaliza obulungi otuze ne ku ndaba eno ey'ensi amukenkula mu irimu. Irimu kwe kumanya irimu yonna amukenkula mu kumanya. Osobola okugenda n'osoma science, osobola okugenda n'osoma engineering MIT. Amerika bawo ensonga lwaki bali bulungi nnyo mu nsi yaabwe kubanga bafuddeyo okulanga akola ki basikinga okumanya, basikinga knowledge. Ojjako obunyanga MIT esinga technology mu nsi yonna eri wano Boston. Ojjako osanga nga abasinga okusomesa amateeka Harvard eri Boston. So abazungu bonna bafaayo nnyo okulanga akola ki bamanya kubanga mwe muli obukulu bw'okuba nti omuntu ebirungi byonna ebiri mu musajja bifuna ng'asomye. Era bwe tujjira nti ekyogagga kyosobola okuwa omwana wo mu nsi muno kumuwa kusoma. Newonamuwa sente mmeka ziyinza obutamuyamba kubanga ojja kuzimuwa tamanyi management yaazo, naye nga management yaazo agiyiga nga agiyigidde mu kusoma nakumanya nakubeera mukugu nakubeera muyivu. Omubaka agenda maaso n'agamba nti wa innamal ilmu bita'lim. Irimu eno omuntu agiyiga na kusoma. Okumanya kuno bw'otaddeyo n'ogamba ndi musajja mumanyi, musajja mugezi mmanyi, tekisoboka ekyo. Olina okugenda ng'osiikinga knowledge ng'oyongerako ku kumanyako. Absolutely. Olina okuba ng'osoma. Ojjako owunyanga abazungu abo bw'oyise mu trains oba subways ng'ozitambuliramu nnyo, omuzungu aba ne laptop aba n'akatabo kasoma always abaako ne kyasoma essaawa 24 kubanga obulungi obuli mu nsi amanyi nti buli mu kusoma. Obugagga obuli mu kusoma buyitirivu nnyo. Kati Nabbi kyagamba nti wa innamal ilmu bita'lim. Okumanya kuno temugenda kufuna okujjako nga mukufunidde mu kusoma. Basoma nnyo novels, basoma nnyo okumanya okuvumbula. Era kiyambye nnyo okuba nti abavuddeyo okuwandiika ebitabo by'okusoma bangi kubanga amagezi bagakwese mu kusoma. So okumanya kuno kukwekeddwamu obugagga bungi. Nabbi kyagamba nti wa innamal ilmu bita'lim. Muddeyo musome kubanga okumanya kuli mu kusoma. Kakati Sheikh, omuzadde waliwo abazadde be tuyina. Omuzadde ng'ayinza okukera naganza omwana wange ngenda kumutwala asome busomi ddiini yokka. Okitegeera tajja kusoma bino bya luzungu. Kya busiraamu oba alina okusoma ng'agatta byombi eddiini n'ebyoluzungu. Ekintu ekyo omuzadde afaayo agambe nti omwana musomesa kumanya ddiini yokka aba akozemu ensobi. Omwana musomesa abe nga asabisa amagulu abiri asobole okumanya ensi muwangira kubanga Islaamu busiraamu no ddiini wa dawula magezi ga nsi na duniya. Era Muawiya yali musajja muyivu nnyo, yayamba nnyo okuba nti yali administration kuba ali musajja muyivu. So abasiraamu tubakubiriza bannaye mube nga mumanya ensi kubanga eno ensi yegenda okumanyisa obaawo oti ofuna otya ssente ogaggawala otya. Irimu eno kyerimu omubaka Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah era tugamba mu Qur'an emu ku bikulu by'okusoma irimu eno okumanya irimu yagamba nti wa innaka tanzilu min rabbil alamin. Qur'an eno njisa Allah mugamba nti njisa nga eva ew'omulezi w'ebitonde byonna ala qalbik ejja ku mutima go litakuna min almundirin osobole okubeera mu abo abatiisa, osobole okubeera omutiisa. Ekiri mu kyo bwe tugera mu perspective y'okulaba erimu ku butiisa ebirimu mu kutiisa omuntu nti omuntu yenna irimu eno yeera omuntu ng'akuze. Irimu yeera omuntu nti omuntu obanga wadde wasoma irimu nga yansi nga yaddiini siri ku yansi obaako ebintu byogamba nti tosijja kukikola. Bw'obeera omwana omuto
oyinza okusoma eddiini ate ngaokola ebi contrary kubanga despite oli muto era kyolaba nga omwana omuto mu busiraamu tabalibwako byonna yabakozetandika ku myaka emeka paka emyaka obuto bukomawa obuto bukoma ku myaka nga 15 tuyinza okugambira awo tukomye kale ku average nga 15 so byonna byokoze nankubadde omwana ono ayiga threshold age tugamba nti kale kwatandika okubanga ategeeramu myaka 15 byonna byalisobye nga ali wansi w'emyaka 15 nankubadde omwana ono asoma oba asoma ddiini oba asoma irimu yonna whatever obwongo buno bwa buyina unconscious part otudda mu psychology ebe ekyakula EDN ebe mutawaanya abaira ali mu process ekula ekula so abaina ekimutawaanya ku bwongo mind ebekola ki ebekola bukuzi so newankubadde abayiga ebintu byasomye mu budde obwo ayinza okubikwata mu mutwe naye nga tafunye reasoning critical thinking ku byo kibyalimu noganyuma okuba nti akuze nafuuka omusajja omukulu agamba nasoma kiri naye okusinziira kati mind eba ekuze ngaerizoninga ku kika ekyawaggulu agamba kyali kitegeeza bwenti kyalimu kino kakati sheekhe abasiraamu abali eyo tuyina abasiraamu abaliwo nga katugambe nti tuyina abasiraamu gyogenda n'otuuka mu bifo ebimu n'otuukamu nga temuyinaamu badokita emise temuyina balooya temuyina ba engineer eddiini ekyo ekyogerako kyawo wekityo mu mbeera eyo eddiini yaffe tekkiriza nti tulina okubeera n'abantu abo oba fe abantu fe abatataddeeyo initiative kulaba nti tugenda tusome twakwayalinga knowledge mu bintu bwebityo ekintu ekyo kiri ku bantu ngaffe obunafuuli kuffe abantu kubanga mu hadisi emu nabbi gyagamba nti wa innama al-ilmu bita'lim ilimu lyona kusoma yagamba nti wa inna anbiyaullahi salawatullahi wasalamuhu alayhi salawatullahi wasalamuhu yagamba nti abaka ba Allah subhanahu wa ta'ala emirembe gya Allah n'okusaasira kwabwe kubeere ku bo lam yurithu dinaran tebasikira sente eza dinaari wala dirham yadde dirham ziyakawa ze Dubai zimbuzabuzawo dirham ze Dubai ne dirham akati yagamba nti wa innama yurithu al-ilma wabula basikira irimu nagamba nti man akhadhahu omuntu yenna afuna chance efuna omukisa ogusoma irimu akhadhahu bihadhin wafir amanye nti afunye obulungi bonna buli munsi abafunye la abundant luck omukisa omunene gwasana okubanga yekwatako akati abasiraamu butayinza kussa emphasis netugamba nti eduniya tugireke kubanga eduniya etuyamba okusebulayizinga okubeezaawo amaka gaffe okubeezaawo okubanga oli financially stable okwebeezaawo ng'omuntu kakati omuntu okuba nti ofunye omukisa guno ogusoma irimu neba yagenda mu medicine yagenda mu engineering gikwese kubanga ofunye omukisa ogusinga okuba omunene obulamu bwo kati sheikh ku bantu abali mu Bulaaya tugeze omuntu yava Uganda aze mu Bulaaya kanga olaba embeera yaffe bweri shegeera kyandibadde kyamagezi nnyo omuntu ovudde eri weeyiyo yagala kufuna kasente nti omuntu addeyo ate mu ssomero atayige kusoma kyandibadde kyamakulu nnyo omuntu yenna okuddayo okusoma whatever chance it can cost okuddayo osome gikozese gikozese nnyo kubanga bw'ogenda mu colleges wano mu bazungu oba mu university wano mu bazungu abantu bonna kasita bava mu kusoma besalawo ne bakoma ne basoma nga balaba ensi ekoze eki ensi nkalubu ensi bwebanga obadde ogenda n'osoma n'ofuna opportunity olaba our page bakola ki gye bakuweerako nti omusajja yasoma kino afuna $7 ate asoma asama amaanyi mangi nnyo naye akola ki outcome afuna ntini nnyo so baddayo n'osoma
kyekisinga okuba ekikulu kubanga ogenda kusala ku hours okola oyinza okukola less naye ng'ofuna kingi kubanga olina obukugu bw'oteeka mu kintu ky'okola. Okay, kakati Sheikh, system ya wano naddala abantu abasinga baddayo mu kusoma abamu tebalina ssente ezo zisobola kubaweerera. Kitegeeza alina genda afune students loan. Okusinza mu byemmanyi eddiini y'Obusiraamu eri against ebintu ng'ebyo. Magezi ki goyinza okuwa omuzadde oba omwana ali ayagala okuddayo okusoma naye ng'obusobozi tabulina, alina kukola atya akiveeko oba eyo loan ng'eya students loan agitwala? Kakati al-Islamu hakamatun bil urfa. American system katubudde ku whatever wonna we tuli. System yano bagizimba ng'eri built on financial aid. Wano mu America omuzadde taweerera mwana ssente. Kasosoma ku high school n'omala y'obwerere ya government. Naye system bagibuildinga ng'omwana whatever cost ekuddayo okusoma alina okuddayo asome naye nga alina kusomera ku financial aid oba student loan. So kolesa omukisa ogwo kubanga eguliwo tetulina kyakukola. Bwe tuba tulina kyakukola mu Busiraamu tugenda n'ekyo kubanga tetulina kyakukola. Kubanga daruriya tewali kyakukola. Kati daruriya banga eriwo etusonyiisi esimulibwawo njagamba tubiho ekola ki esimulibwawo. So olwokuba nti tetulina mukisa guba nti abazadde bano baweerera abaana mu America. Gavumenti eweerera abaana mu America naye ekola sente zaayo n'oyizaayo oluvannyuma lw'okusoma. Era Uganda government kyagala okukola Uganda buli mwana yenna alina omukisa okukola ki okuddayo okusoma ekole financial aid. So wano abaana bonna bafuna sente ne beewola sente okuva ku gavumenti kubanga gavumenti tezirimu sente ezo Sheikh, tezirimu riba. Sente ezo financial aid zirimu ebika, mulimu ezirimu riba n'omutali riba. Bw'ofuna grant bakuwadde sente za bwereere naye okugifuna kizibu kubanga zibuzibu. Naye oba olina okuzzaayo sente ezo omaze okukola ki omaze okusoma. Era mubeeramu ka interest akakola ki akatono akabeeramu akatini kubanga sente za ekijja okwewuunyisa American government eno bwe nali nkola research mu paper ya English 101 America ebanja abaana basoma trillions 44 ebanja abaana basoma financial debts. Kakitegeeza wano gavumenti okubanga ebanja abayizi abasoma mu universities ng'ebanja bakayita akasiriivu trillion akasiriivu obusiriivu 44 bubeera sente empitirivu nnyo ng'eraga how much it invest mu kusoma n'obukulu bw'okusoma. Kwegamba omusiraamu ali eyo seeka nga yagaana okuddayo okusoma just because of system ya America akola nsobi agenda afune student loan eyo addeyo asome acquiring knowledge. Okay. Banayi muli ku Kelo TV program 81 Najima ndi ne Sheikh Yusuf Musa Kezimbira. Sheikh mbadde nsaba otwongereyo kimu bibiri ku byotuleetedde about okusoma tulabe nga ate abasiraamu tubasiibula ate tugende tubeere nga tukola ki tusaala jjuma. Ku nsonga y'emu ey'okusoma Nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yayogera ku bukulu bw'okusoma agamba sallallahu alaihi wasallam hadithi buli omu gy'amanyi yagamba nti omuntu ayagala okufuna ejjana kasuka ekigambo kya Imam Shafi'i etugamba nti omuntu yenna man arada dunya fa alayhi bilal ayagala okufuna edduniya eno ayagala okufuna okumanya edduniya eno okufuna sene mu dduniya weekwate kusoma. waman arada almal fa alayhi bililm ayagala sente ddayo some weekwate kusoma. waman arada al-izza fa alayhi bililm ayagala ebitiibwa ddayo some
Kampala parliament ya Uganda oba wonna whatever level yonna gy'obaoliko LC baagala basinya senior oba 6 oba parliament baagala senior 6 parliament batandikira ku senior 6 president I think nabo bali batandikira just myaka gye gyawukana yeah okujjako eno bakansala be batwala nga toyina qualification pose nga kyakyuka kakati kiraga nti bannaye n'omuntu agala man arada al-izza omuntu agala ebitiibwa fa alayhi bililm Shafi yamugamba nti yekwate kusoma kati wenna omuntu agala okuba kansala oyagala kuba chairman oyagala kuba MP dayosome kubanga ebitiibwa biri mu kusoma bw'onaafuna ka minimum level kolikako kijja kuyamba okufuna amadaala mukama waffe Bobi Wine omulaka ebisaanyizo abina kuba yasoma ate akyakola research ajja kuba n'asoma n'addako e Uganda ne Uganda I think asoma law right now just kuba ndowooza aleka tanna graduating naye yaddayo okusoma law from what I know so to seeking knowledge kubanga obulungi bwonna obuli mu nsi buli mu knowledge kakati ate okuseekinga knowledge y'eddiini nawo wunzikiraawo okuseekinga knowledge y'eddiini eno omubaka atugamba man salaka tarika omuntu yenna anyoonye ekkubo yaltamisu fihi ilman nga limutuusa kuba nti afuna irimu imutuusa kuba nti abeera omusajja omuyivu sahala Allahu tarikan ila aljanna Allah mwanguyiza ekkubo erimutwala mu jjana seeka ddiini eyogera ki ku kusomesa omwana omuwala oba omukyala okusomesa omwana omuwala oba osomesa eddunia kubanga maama al-ummu madrasa maama ssomero omwana kwayigira buli kimu kyonna bwe tudda mu psychology omwana aba asoma learning behavior ng'ayiga akoppa ku maama byalaba omuntu byakola ebiseera ebisinga maama byakola omwana asobola okuba nga byakola kakati omusajja omu yakola research ng'agamba nti what makes people to be evil kyekifuula omuntu okuba nga mubi ekimu ku research yaleeta gye bayita Lassa Tabora eri mu psychology yagamba nti ebimu ku byaleeta yagamba nti abaana bayiga ebintu bye bakula balaba omwana ebintu byakula nga alaba ku nnyina oba ku kitaawe oba kitaawe engeri gyatamuzamu amaka ge bw'anaakula yajja okutamuzamu amaka ge kuba kyeyakula alaba so kati nemu kuwasa kuno family background okyawala nga bagamba nti family background ekola ki nungi nnyo okumanya omuntu yakulirawa mu ddiini eriemu ku nsonga bintu by'olina okuteekako essira ng'onoonya omukyalo oba omwami kituufu kubanga kijja kuyambako okumanya omuntu oyo yakuzibwa atya alright Sheikh banaye abali mwena mwena abatulaba yonna gye musinzira mu nsi yonna Sheikh nkusaba osiibula abantu then nange malirize mbasiibule tubeere nga tetuva wano mu studio abalungi atulaba tubebaza nnyo bannaye kubanga mubeerawo ne mutulaba n'okuba nti muwagira Kero Musa TV Musa Simakula Show omusajja ono tumuwagire tuwagire TV yaffe TV leading TV eri mu diaspora mashallah so nejja kuba era leading e Uganda inshallah kubanga tulina buli kyoma kyonna mashallah ebisinga byonna everything comes from America ekimanyi bulungi kakati wate okyogedde buli kimu kyonna TV eno lwakuba nti eri bubeezi ku internet naye nga inshallah taala ntandikwa basooka kwavula kakati ne watali madaala omuntu akola ki tatuukadde ku bbaati so TV eno yamaanyi nnyo nja kwebaza bannaye mukama waffe producer waffe Derek atukwata omusajja yakola omulimu gwa ttendo nnyo so tukwebaza naye nga tubasaba bannaye mwenna mugiwagire TV eno mugiwagire biidhnillahi subhanahu wa ta'ala so Allah atekemu omukisa muyo etambule bulungi biidhnillah so n'okuba akadde kemuteekamu okuba omutima okwagala kumwagala okuweereza abantu n'okubayambako okufuna emisomo nga gino emirungi twebaza nnyo ssebo tubayiza ddala so Allah abaweemu ekisinga okuba ekirungi abalabi baffe abalungi twebaza bannaye kuba nti mubeerawo ne mulaba
ne musupportinga ne muadvisinga byonna banaye tubebaza mugende maaso n'okusharinga ebenga abantu bonna bamanyisibwa. Okay, mashallah webale nnyo webalire ddala oyo ye Sheikh Yusuf Musa Kezimbira. Sebo Sheikh webale nnyo era nga bwabagambye nti Kelo TV weeri mweyongera okubeera nga mutuwagira bannaye, mweyongera okubeera nga musubscribinga ku YouTube channel zaffe, ku Facebook Musmanya Semakula Musa Show, Kelo TV yani ne ku YouTube. So tubebaza nnyo tubebaliza ddala musharinga videos zino buli lwoyisawo information nogiwa omulala osanga gwogenda okufuuka ensonga lwaki obulamu bw'omuntu bugenda kukyuka. It doesn't cost you anything okwata video nogisharinga nga naffe tuzibatuusaako nawe gikwata ogituuse ku mulala oba oli awo eribeeremu ku nsonga eziribeera awo zoli simbako essira nga osaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga ate akutwala mu jjana. So isawo knowledge oyinza okuba gwe tosobola bisomesa naye ate bw'oba obifunye byongereyo tokotogera mulala. Mwebale nnyo okubeera nga mulaba show yaffe 81 Najima era tu streaming live okuva wano mu Boston, Massachusetts. Njagala okwebaza producer wange Derek Rusiba yali mu studios yali emabegeyo ya tereza buli kimu and everything kyonna kye mufuna. Njagala okutumirako muganda wange Nyombi Farouk okuva mu Europe nkutumidde nnyo n'abantu mwena gye musinzira okubeera nga mutulaba, abantu abali wano mu America, abantu abali mu diaspora, muli Europe, Finland, wherever, Canada, Netherlands, London, mu nsi zonna mubeerako nga mutulaba, abali mu nsi z'Abawarabu mwebale nnyo okubeera nga mutulaba. Amanya gange nsigadde nze Semakula Musa Show. Until next time mubeereko, Mukama Katonda abakuume. Bye bye.